Tukooye Abanyarwanda mu Uganda. Ezo statement muziwulira. Era wawuliddeyo Abanyarwanda abavuma Abaganda nti basiru. Abo nabo mwabawulidde. Njagala weebuuze lwaki Museveni ateeka Abanyarwanda mu target. Ekyo njagala osooke okyebuuze. Era njagala okyebuuze nti ogenda kufunamu otya mu lutalo luno lw'olwana. Eva mulabe waffe atusuulira emisanvu oba gye tuyita emitego. Tugenda gibuuka tutya? Tuddayo emabega ne tulaba entalo ezizzenga zibeerawo. Bukodyo ki bwe bazzenga basuula muki mu ntalo ezo oba ne ziwanguza abatemu bano Kagame ne Museveni. Kagame ne Museveni baasuula mu Bahutu trap. Trap ki? Abahutu baali bakimanyi nti Abahima oba baki si Bahima, Abatuusi beeyisa bubi era nga bakimanyi nti babi. Kiki kye baakola? Baagenda ne bateeka propaganda mu Bahutu nti obubi bw'Abatuusi obwo beetaaga kutta, beetaaga kusalasala bonna bonna kuggwawo, naye nga teriyo ayagala buyinza ajja n'akakodyo ako abufuna. Ekyo nkikubuulira naddala mu mulembe guno. Era Abahutu obusungu bwe baalaga, ekituufu baalina ensonga zaabwe enkulu, naye obusungu bwe baalaga baagwa mu trap ne batemaatema Abatuusi era baawunzika, tebali mu buyinza. Nakati Abatuusi be bafuga Kagame. Tewali wadde kiraga nti oba Omuhutu ayinza okuddamu n'akwata ku buyinza e Rwanda, naye nga trap abaagi basuulamu baali baki? Yali Museveni na Kagame. Njagala tuddeyo wano ewaffe e Uganda. Museveni yali alwanyisa abaki? Yali alwanyisa Abakonjo oba Abakonjo nga beediimye, balaba ebigenda mu maaso mu Uganda tebitegeerekeka. Museveni yennyini yasindika ba propagandist abeefuula nti nabo bawagira struggle y'Abakonjo, nti mukwate amajambiya n'ebiso. Owulira Omukonjo n'akola ensobi n'akwata ejjambiya n'akwata ekiso. Owulira oba effumu. Kati nga bw'okikwata ne bakutta, bakutta nga abakuttidde mu lutalo. Oba ompulira? Era bwe batyo Abakonjo bwe babatugumbula, Museveni ng'alina ensonga gye yeekwasa nti be tubadde tutta babadde n'emajambiya, nabo nga baagala kutemaatema butemitemi bantu. Ompulira? Awo nawo tuvuddewo. Tugenze wa? Tugenze Congo. Waliyo aba M23. Museveni bwe baali baagala okulumba ani Museveni ne Kagame bwe baali baagala okulumba Congo, balina okubeerako n'ensonga gye beekwasa ebafuula abatuufu, oba ebafuula nti oba osanga bayinza okuba abatuufu, esobola okuconfusinga ku bantu. Congo akakodyo ako nako neekagwamu, neegwa mu trap etya nti Abakongo bwebawulira bagamba tulwanyisa Banyamulenge, naye nga bali mu kulwanyisa gavumenti ya Museveni n'eya Kagame yeri mu kulumba Congo. Beefudde ab'emu 23. Ekifo ky'Abakongo okugamba nti ffe tugoba Kagame na Museveni, ate bali tugoba Banyamulenge, kitegeeza omuntu bw'atandika okwebuuza agamba yi bonna babi. Olabye Museveni, olabye Kagame ne Museveni we bafuna ensonga erumba Congo, ensonga eyo ng'esobola okuconfusinga abamu ku bantu abatabitegeera bulungi nti Omukongo ye tamanyi, yawoza kimu tulwanyisa Banyamulenge. Kati n'abantu bagamba bonna tebasobola kubeera babi. Kati nabo beerippa ne batuuka ne bagamba ffe batuyisa bubi, ffenna ffe tulina ensonga zaffe, tulina ensonga zaffe. Nabo bafuna nsonga ya kukola ki? Olutalo lwabwe olaba we balutta. Senga baluteekako nti Kagame ne Museveni mutuviire ku nsi yaffe, kyalibadde kikola amakulu mangi nnyo nga tekiriimu kano kapazo k'Abanyamulenge. Awo tuvuddewo. Banyarwanda Museveni abasindika okutuvuma, ayagala tunyiige tubateme, ayagala tunyiige. Owulira? Ayagala tunyiige tukole ekintu ekigenda okukola kyo mwejjeereza nti ffe Museveni tumulanga butemu, nti musajja gwe oli mutemu. Owulira? Kati ate ye talina kyatuddiza, ayagala tugenda omugamba nti gwe oli mutemu, nga tugamba nammwe mwatemula abantu. Oba ompulira? Era njagala nkubuulire, Museveni apulaninga okuttayo abamu ku bamuwagira, abamuwagira Ayagala okubatta ng'aba babiri abo bonna, ebyo bibuloga bye basindika ebyo, genda ovume, genda ovume. Ayagala okubatugumbula abatte, akiteeke ku ffe nti naffe tussa abaki abantu. Era njagala mukitegeere nti abantu abo ajja battirana mu bantu. Bwe bubadi bwa Museveni eva kutemula. Naye njagala tubeere muki, tubeere n'obwongo, tulwane olutalo luno nga tululwana n'amagezi. Omusajja gwe tulwanyisa buli kyabala kyonna eri mbizzi n'obwana bwa yeebulya. Okitegedde? Tolaba nti Munyarwanda agamba singa tusobola okutematema Abanyarwanda waakiri kakadde e Uganda, situlago yaffe yonna eba efudde. Oba omaze omuwa omwagaanya ogwefuula nti ateekawo mirembe, era oba omaze omumuwa ensonga gy'asobola owa abantu nti abo tebasobola kukulembera, bajja kutta bussi bantu.